agana netwaga dera tweyongeriyo netwaka zene waffe Uganda zitataagana omutimbagano ekyo nakyo maasa otujja kinyonyola kye bayita omutimbagano nti ensi yonna eri netted twateekebwa mu kitimba kimu wano tewali netwaka obo twazingizibwa kati buli lwogamba tewali net oba onoonya weeri oyingire mutimbagano kati awe tunaddukira bonombuulirawo mumaaso awo okugjako nga twebbisa eri mu butukuvu we mbadde gamba nti abantu bangi buli kyojja okola kirina kikusindiikiriza okweyongera mu bubi ekibi kimu kikusindiikiriza okukolayo ekirala n'ekibi ekirala kikusindiikiriza okukolayo ekirala n'ekirala ne kikusindiikiriza okukolayo ekirala ogenda okwekanga nga okwetaggulula kiba kizibu nnyo nze ndowooza nti ensowera nabubi bwagizinga oluwuzi lumu esobola okwerwanako n'efubutukawo naye kasita agizinga emirundi egiwera etuuka ekiseera nga tekyakyusa kati ekyo kyogezaako mbu kangezeeko omulundi gumu kangezeeko omulundi gumu ekyo gye kikutwala oyinza okwekanga gy'olaga kati Yuda Isikalioti enjiri Yesu gye yabuuliranga yo teyamukoleranga newakwadde yali omuwanika wa ssente teyamukoleranga kati mu Yokaana essuula ekkumi n'essatu olunya olw'abiri mu omusanvu bwe yamala okumuweebwa ekitole sitaani n'alyoka amuyingiramu awo Yesu n'amugamba nti kati kyokola kola mangu kolera ddala byebyo byobadde ojja oyagala ebyo byobadde ojja osiga kakati you are perfected emmere y'emu bano abayigizwa abalala bo gye bajjanga balyako naye nga Yesu bw'ayogera bakyuka bakwatibwako bayaayaana era baagala naye ye Yuda Isikalioti ng'abiraba abiraba byakwekoza alaba ekyo tekisaana lino ddembe lyaffe kankulage nti Yuda yali mubbi newankubadde yali akwata ensawo tugende mu kumi nabbiri Yokaana kumi nabbiri tutandikire ku lusooka tuve ku lwokuna Naye Yuda Isikalioti omu ku bayigirizwa be ba Yesu agenda okumulyamu ulira no ona agenda okumulyamu olukwe n'agamba nti n'abagamba nti olwokutaano kiki ekirobedde okutunda amafuta gano lwaki tebatuuse lwaki amafuta gano tebagatunzeemu okugajjamu eddinaali ebikumi bisatu yali adimisweta mbu amaze n'okumanya amafuta omukazi ge yafuka ku Yesu gasobola okuvaamu dinaali bikumi bisatu okugabira abaavu kati olw'ekkumi olw'omukaaga ndukusizeemu olw'omukaaga kale yayogera bw'atyo sirwakujjukira abaavu sirwakubanga alumirirwa abaavu naye kuba yali mubbi Yuda Isikalioti yali mubbi yeyayambaliranga ensawo n'atwalanga bye baateekamu teyabitwala mulundi gumu naye yatwalanga bye baateekangamu kati ng'enjiri Kristo gy'abuulira temukolera kati mu kkumi nassatu okumumenyera ekitole it was to perfect him kumutuukiriza mu bubi kumusiiringa ng'abafumbo omwami bw'ayagala omwana muwala ne bajja nga bakitira bagira bati obumeseji n'ekirala obulabo n'ebirala agenza amwanjudde amusasudde ebintu kati reverand oba faaza oba bishop oba ani yenna okumuteekako empeta kuba kumusiiringa nti bulijjo kyojjo yayaanira kati this is the perfection of it kati mutandikira awo kati Danieri essuula y'omunaana bw'agamba nti aboonoonyi nga bamaze okutuukirira bo bajja tebaagalangako byava katonda kati bamala ne batuukirira nga tekikyasoboka kudda mabega kazi eri purobeti nasoma oluyimba Kolinsi ekyokubiri kumi nassatu ttaano nga lwogera kuli purobeti lipurobeti mbu kitegeeza beyond repair when they are perfected in sinning nga tebakyasoboka kukyuka mabega kubikkulirwa essuula abiri mu bbiri oluyi olw'ekkumi n'olumu
na ya gade ya kagambo perfection. Mkula genti oruare ulichokora. Enjiri ebuli wona anya, wena anya. Ebyo sibi agara, elagu na omkutu okuvaku mangu. Newe baka kuwelezo kanzi saga ligambo ya kazajago. Abantu mufuse bakambwe nga bamaya. Olukumi na olumu. Abili mubili kumi na emu. Ayonona abirenga ayonona. Era omugwagwa abirenga achari mugwagwa. Era omutukirivu abirenga achakola obutukirivu. Era n'omutukuvu abirenga achari mutukuvu. Ouli abwe baawula omutukirivu n'omutukuvu. Omutukirivu. Kwe garo kingirwa ongamu. Nga mukaruti yafuke mpaji yomunyo. Bamulekawo nga atukiridde. Bamuganya okutuna ebaga n'atunulayo. Kati bali abeeyongera ne beeyongerayo. Kati lino ejjengo libayita perfection. Petero emmere y'emu gye baalyako yo yabatuukiriza mu butuukirivu. Yuda Isikalioti n'emutuukiriza mu bubi. Lwaki kubanga kye yajja asigira. Mikwano wano wetuli we wali perfection. Nabadde mbagamba erunaku lw'eggulo. Nava ku Sunday nga neegayira abantu bw'obanga obaddeyo ovezeeyo ku Facebook yaffe nti wano webayenenyereza twasoma byo mirembe ekyokubiri essuula y'omusanvu olunyi lw'ekkumi n'ennya akatundu akasembayo nti we banenenya ne bakyuka n'asonyiwa n'emponya eggwanga lyabwe ako kanaasonyiwa tayinza kusonyiwa nga tewali wayenenyeza coronavirus teyandiyingidde mu Uganda bwe tuba nga tuteredde. Twasoma luli nga mbu entebe ya Kamani neegulumizibwa okusinga entebe zonna mu Esita essuula y'okuna olulimi olusooka mbu entebe ya Kamani neegulumizibwa nnyo tugulumizizza nnyo ebyekiko okusinga Katonda. Tubyagala nnyo buli kantu konna oyagala bya muzizo ekyo kizira teriyo ssomero lisomesa bya muzizo naye buli muntu amanyi ebizira kyokka bibaba abasomesa mu kkanisa ne mu balawalawona ne mutabikwata. We munyo omwana gwe batwala ku ssomero gwatandika ate okuyiga byebatamuwererera ku school fees ng'etabi abimanyi nnyo. Perfection. Okutuukira. Aboonoonyi bamaze okutuukirira. Ekibuuzo kyange konsaani yange weeri abatukuvu nabo bamaze okutuukira mu butukuvu nga bw'agambye. Nti ayonoona agenda kusigala ng'ayonoona lwaki? In that day of the perfection. Kunako olwo olw'okutuukiriza abantu bagenda kutuukirira mu kwonoona bakakanyalisa mu maaso eyo tujja kusoma ng'abantu bagenda kubonyaabonyezebwa ekibonyoobonyo bagyeko amabwa agatawona ate nga banoonya okufa ku babule beeyongere mu bakolimire Katonda naye nga yateekawo omwagaanya ne bataguyingiramu kati balituuka ekiseera nga mu bwonoonyi bwa kati Katonda ekyo nkivume naye taaga kwongera mu kuvuma. Ninga naye takyaddirira ng'amazo ekisanga kiweddeko grace period ng'eweddeko ayo perfection olwaleero akyayita abantu abeegayirira mujje gye ndi nnumu abakoyera abazitoweredwa nze nja kubawummuza nkyatudde ku ntebe ey'ekisa ebibi byammwe nebiba bibitwakaavu ŋŋenda basonyiwa oga nti gwe beera mu n'obutuukirivu beera eyo muggulu naffe tubeere eno ku nsi yaffe. Okiwulidde se kati Danieri bwe tubadde tuwogerako abasajja aboonoonyi nga bamaze okutuukira awo mu kutuukira we bagenda okugoloka kabaka ow'amaaso amakaabwe 666 etandike olwaleero settingi yaayo ewedde bw'oba ogenda okusaba paasipooti bakubuuza bakadde booba baafa bakubuuza oba olina abaana bameka byonna bye bakubuuza ne ku ndangamuntu bw'oba wagifuna okyajjukira. Kakati omufu abalina paasipooti tetwabonaabona nnyo baamanya twewandiisa dda kakati ekiseera kigenda kujja ng'ennamba eyo y'erimu ddatayo wonna osaamu busa nnamba ye bwe tunaatuuka okugisomesa kijja gikubuulira ndi buli kimu kati kya nnamba amasanyalaze tugasasula ku nnamba kati sente tuzisasulira ku nnamba sente meka ng'oteekamu nnamba nzifunye enki z'ofunye sente ziriwa nga wanyiza ennamba mulembe gwa digito digito namba kati eyo namba 666 nayo namba tejja kubanga etiisa nnyo kubanga we are used by namba ennamba yange eri emu mu nsi yonna ennamba yange eri emu
kati buli muntu nga ne namba ye kati sikienda kuba kipya okubanga bakuwe namba yo bagiteke mukabayo chip bagikuteke mu kyenyi awo wali okulabula kasitoka kiriza ikidako gwono okimanya na hebyo byete byetanga moku sabango li perfect kubanga omuntu ali perfect mu Katonda yajja okulabanga munne bamusaze ko omuntu nina aga nange gugu no gwangu bwoba toli perfect ngo kyali mutu okiri ojaganja ebyo byagala mu magezi teeka wo tuli banera wali sasira gwali sasira Mamayo, approach na jikoze seza, uweri jewantute, na ye, madde njagala. Kangu somere mu Danieli. Tudewali. Danieli. Musamvu. Musamvu. Tu amade tu gama ki ensolo ziri nya. Ensole yo uwele wele, eringanga mpologoma. Ensole yo kubili, eringanga dugu. Ensole yo kusatu, eringanga ango. Ensole yo kuna, te yalina fomate. Era ye Danieli, te yagyogera linnya. Wabula yagamba nti yali yantiisa nnyo. Abali mu ggulu, oba abatukuvu, abaava mu mubiri guno, beewuunya nnyo bwe baba nga tusaagira mu mulembe guno. Singa Danieli aweebwayo akaseera okudda asobola okwewuunya, bw'aba ng'alaba tukyasobola n'okusaagira ku kigambo kya Katonda. Bwabanga asoba abagenzeeko mu geyena beewuunya bwe balaba ng'omuntu azannyisa ekibi. Omukyalo omu yannyumiza yali awa bujulizi naga nebaza Katonda bannange yatuwonyeza okufa omwana yazze n'akasota ng'akakutta akakira bwatu kati maama amanya akasota yaleekaana nnyo n'akasula sula naye nga ye bebi aleese kantu kenyoalaba kyakuzannyisa aleese kenyogoto ayavula agoba ekisaanyi Mama na choka duka ni yeye kuhika mjumba. Ngarabo mwane chitanya chukut. Ata chituwa na umuwa. Kati. Wetuli wabi nyo. Danieli ono wali wetuta tuuse. Yidu wachitu. Tudeyo kwa msule yomu nana. Mwanga mpulila. Danieli ono wali mwa masavu manji. Odu wabili mwa msavu. Mnana wabili msavu. Danieli mnana wabili msavu. Nange Danieli nenzikiri. Nenzika. Nendwala okumala ennaku nnyingi. Kakati kankomaawo. Kale somalo kumi omusanvu. Nabo busome. Awo nasembera we nali nnyimiridde. Era bwe yajja nentya nenvuunama amaaso gange. Naye naŋŋamba nti tegeera gwe omwana w'omuntu kubanga ebikwoleserwa bya kiseera kya nkomerero. Kati olwabirimu omusanvu. Nange Danieli ne abanyonyolanga bigenda kubaawo mu nnaku zaffe ne baziriku n'alwala n'okulwala n'alwala lwaki nga bamulagga ekiribaawo kye tuyingiramu fe tukisekeramu oba kinakuwaliramu waliwo akaseera we nakoleranga mu bbaasi siriimu nga zze siriimu yajja yabagamba nti oyo olwobulwadde bwava TZD eryo ddogo lya TZD bannayuganda baatwalanga mukene e TZD kakati babanga bajjanga mukene TZD ndowoozanga bamuleete eno sikyakyojjukira bulungi nnyo naye kati mbu babbangayo ki mukene kati babbanga mukene aba TZD ne babaloga kati baga nti eryo ddogo lya TZD era kye bava obwo obulwadde bamutuuma mukenenya kivaawo ddogo lya TZ kati fere bongo lirutaya n'afaayo naaga nti bannange buno obulwadde buluma oyo bongo lirutaya gavumenti emukuzi abantu bave ku bwenzi omanyi eno sisitemu eteekwawo eddiini yateekwawo mu okontrolinga abantu kakati baleme kutufiiriza bya bwenzi byaffe mu bongo lye baamukuba empiso mwe mulete namusuna yamala okulya ssente ze abantu mu kutereeza ggwanga n'afa nga babiyita byakusaaga kati olwaleero Danieli azirika nga bamunnyonnyodde ebigenda okubaawo bye tuyingidde kati gwandaba n'awampuliriza nkulamulakoki nti olwaleero kyokola kigenda okukupa fekitinga okakanyole nga tokyavaawo awo nga bwono perfection anointing bweneetuuka I call it perfection anointing nti gagenda kukka nga bwe yakwata omugaati n'agumenyamu
Nawa Petero Petro Nagan mukama wangu wali gwa wendigwa. Naga nedo cha nega na emirundi esa naga nedda tomenya kukiriza kwangu. Ekitundu nacho wa Yuda Iscariot, Yusuke Yuda Iscariot naachilia namugandi kati yangwa. Yuda Iscariot naagenda mutunda. Kutuukirizibwa mafuta ga kutuukirizibwa. Kati we nkusabira wandi badoga nsasira mukama wangu. Na andiwa denga nti nsonyiwa. Gali ya mafuta gantu kilizeno mbutu kilivu. Mwekama na kutukiza mbutu kilivu. Enamba weja. Ujia kubato chaalida mabega. Toja kutia kufa. Obo itawo. Obo ugeenda mginzi. Echo tocha agaranga. Oyo sanga tochihuli langako. Chihuli okufa jendi. Haka kata abikata ambuzi. Tudewa mamu Danieli. Esule msambu. Mkulage ensoro. Eyokuna. Eyokuna. Olinyiru na oleku mine tano Danieli bwa amala okulaba ensolo enya na amayembe gaye kumi eddala neri simbuka ate eddala neri kola ditya neddala neri kola ditya bitu wabisomye gu bubati wabitegedde dayo some Danieli musanvu jisome nyo kubanga tugenda kutuka ko kukiseera nga tugenze eke buzima. Mpuri anga introduction yange netero okugwa tutandika ato okuzimba. Mpuri anga omusingi okutandisa okugwa tunatera okuzimba. Ole 15. Danieli musanvu 15. Yenzo kubanga akantu ako kamanya okutawana. Tetuagala abantu kuvaddeyo kabatawanye. Nange Danieli omwoyo gwange neguna kuwala wakati mu mubiri gwange. Nendyo nebyo omutwe gwange byegwayolesebwa nebinneera likiriza. Danieli ebitundu bino byonna byalabye ebitaano oba ebina n'ekitundu byamweraliikiriza. Wangi bwe mwali omweraliikiriza kyava asemberera omukwaba abaali bayimiridde okumpi ne mubuuza amazima g'ebyo byonna awo n'ambuulira n'antegeeza amakulu gaabyo. Agenda okwolesebwa waaliwo abaali bamuyimiridde bisayidi. Benzikiriza nti baali bamalayika. Okusinziira ku Danieli sura ey'omunaana bamwogerako awo mu maaso nti n'agamba Gabudieri. Oyagala kumanya ebiddako? Olw'17. Danieli gwe bannyonnyolera baga nti ensolo ezinnya ennene ezewalabye si nsolo ne be bakabaka abagenda okuva mu nsi. Bakabaka abana abaliva mu nsi. Abaliva mu nsi. Kina achogera future tense. Abaliva mu nsi. Bali tebanna bakuvaawo. Ensolo si nsolo. Nye buno bwakabaka bufuzi. Obugenda okugolokoka mu nsi. Kati kijje mu nsolo. Tolowooza nti bino nkulaga nsolo. Ono yali takola mu wadi animals. Obekumi n'omunaana. Naye abatukuvu b'oyo ali waggulu ennyo baliweebwa obwakabaka era balirwa balirya obwakabaka emirembe n'emirembe era okutuusa emirembe gyonna. Gwe baabuuza yabisamala yizinga. Bino ebintu by'abantu bagezi okuddamu okubuuza. Yesu yabuuliranga enjiri mu bibiina. Bwe yamalanga okwogera n'ebibiina abayigirizwa bo ne bamwawulako ne bonga nti owaali bino byonna obyogedde ninga obyogeredde mu ngero nga tetubitegedde. Oyogedde bingi naye ng'obyogeredde mu ngero nga situtegedde naga mmwe kati muweereddwa omukisa okumanya ebigambo bino ebyekimanya. Addiramu bano abazzeemu okubuuza kati kiri ku likodi ng'omuntu asobola omubuuza ekintu n'akubuulya samale. Danieli yalota ebintu bingi nnyo. Ne bamugambye nti ezo si ensolo ezenya ze walabye si nsolo niye wakabaka niye kakati abantu oyo atuddemu olw'ekumi n'omunaana oluwulire. Naye abatukuvu b'oyo ali waggulu ennyo baliweebwa obwakabaka era balirya obwakabaka emirembe n'emirembe era okutuusa emirembe gyonna. Amiina. Owulidde samale? Danieli n'aganedda. Okutaga n'okutaga. Olw'ekumi n'omwenda. Nendya njigala okumanya jukira tuvudde ku lw'ekumi n'ettaano.
Nange Daniel omwoyo gwange gwamala okunakuwala wakati mu mubiri gwange olw'omutwe gwange bye gwayolesebwa ne binneeraliikiriza ne nsembera omwaba ali bayimiridde awo okumpi ne mubuuza amazima. Amazima njagala kumanya amazima g'ensolo ezo zonna byenna byendabye nnyonnyola mbirabye nga bingi nnyo kati ate ono abinnyonnyola mu Samale ennyo. Na Daniel n'agendako ku levu, second level, second step, we tuteekwa okugenda oba tunaasoma tuyiga olw'ekkumi n'omwenda ne ndyoka njagala okumanya amazima g'ensolo eyokuna etaafaanana ngezo zonna eyali eyentiisa ennene amannyo gaayo nga ga kyuma enjala zaayo nga za kikumu eyalya n'emenyaamenya n'esambira ebyasigalawo n'ebigere byayo tuluddemu nsolo naye enjala zaaki za kyuma. Jukira ekyuma gwe mulembe gwennyini era yeno ensolo gy'abuuza ku kibumbe kya Nebukadduneeza kye yaloota eky'omuntu kati ekitundu ekyokuna kya kyuma kati neene ensolo enjala zaakyo za kyuma kyokka ekyuma kyali kiwaniridde kikomo ku kibumbe kya Nebukadduneeza kati agambye atya enjala zaayo nga za kikomo amannyo ga kyuma enjala zaayo za kikomo yalya n'emenyaamenya n'esambira ebyasigalawo n'ebigere byayo kati ku luutu ey'okubiri nga Daniel abuuza amugaa n'amayembe kkumi agali ku mutwe gwayo n'eddala eryamera asatu ne gagwa mu maaso gaalyo lyejjembe eryo eryalina amaaso n'akamwa akaayogera ebikulu n'obukanu bwalyo nga businga n'ama nga businga gannaagwo obugumu amayembe gano kkumi mulimu ettono eryamera ate eryamera ettono ng'ate lye lisinga obugumu olwabirimu olumu natunula ejjembe eryo ne lirwana n'abatukuvu ne libasinga. Jukira kati eno statement yaani ya Daniel akajagala kumanya nsonga yakuna kubanga obifunzizza nnyo ssebo ayi malayika wa Mukama ayi gwanninaanye obisamalayizinze njagala kumanya nsolo eno eyokuna amakulu g'enjala n'ekikomo n'amaanyi amangi n'okusambirira kuno kwesambiridde ate ngenza okulaba ng'erwana n'abatukuvu ng'ate bayinza kano kafune okuva gyendi eggulo oba luli waliwo eyaleeta ekyawandiikwa kiri eri mu kubikkulirwa essula 3 olunya olw'ekkumi oba tusomeyo kubikkulirwa 3:10 ebibuuzo ebimu njagala biddiramu byawandiikibwa 3:10 wagamba kubanga weekuuma ekigambo eky'okugumiikiza kwange era nga nange ndi kukuuma obutayingira mu kiseera ekye eky'okukemebwa ekigenda okujja ku nsi zonna okukema abo abatuula ku nsi kati abatugamba nti ekkanisa tejja kubaawo luno lwerunyiri lwe basoma kubikkulirwa 3:10 baga nti ekkanisa tejja kubaawo ku 666 naye olunyi lugambye nti olw'okuba weekuuma ekigambo kyange nange ndi kukuuma obutayingira mu kibonyoobonyo ekigenda okugwa ku nsi zonna 666 ekosaako batukuvu bokka nkwe ekyokula bino ekyokula birako kyembaddengenda okuleeta tekijja kuwooma nnyo naye kankireete nga bwe nkitegedde bwe njagala okukinnyonnyola njagala ngezeeko nti kunnyonnyola okintegeerere kati olwaleero waliwo okwewandiisa Biru omugagga yaani mu nsi yonna Bill Gates yakoze chip egenda okuyingira muki mu kugema kakadi eri abatakimanyi abatamanyi Bible that's okay mugagga kyateekwa okukola atuyambye naye ffe abategeera katonda waffe abamanyi katonda waffe ekyo tekikkirizibwa era wano we wagenda okuba etteeka eribonyaabonya
ajigani kubanga kino kyo kizenga kyansi yonna nienga kibako be kitulugunya sadura kimisa kibyabo nunego okutwalibwa mu kikomi eky'omuliro baagaana kusinza kifaananyi kati etteeka ly'omuliro nga likwatako banoboka abakatonda bano bonna abasinza tebalaba mu buzibu nabona basadwaki nabo beekaluubiriza bulamu okugira omukizibwa oti kubanga kyali mu lusenyi dduula kyali eno buvanjuba era nga bw'oba oyagala kusinza ekifaananyi onoonya neetiwaaka yaakyo kiri sayidi ki kati wonna woovuunamira oba okyolekedde kasooka nti kifaananyi gwe oli munene kubanga kyalimu emikono mukaaga feeza w'emikono omukaaga kyo kyali kinene oli kinene kifaananyi gwe oli kinene kati etteeka ery'okuvuunamira ekifaananyi likosaako abantu bana Daniyeri Saddraki Misaki Abednego era bwe bagaana okubonyaabonyezebwa kuba kwabobokka kati ate abo be beekuumye ekigambo kyakatonda kati ate ng'eriyo ekibonerezo ekigenda okujja ku bantu bonna abatalina nkovu abalina enkovu kati kubikulwa satu olunya olwekkumi ayogera ku kibonerezo ekigenda okugwa ku mawanga gonna ku kibonyobonya ekigenda okugwa ku mawanga gonna ebibya biri ebyobusungu bwa Katonda omusanvu bigwa ku nsi yonna nkitegedde okitegedde kwegamba olunyiriri luno satu kkumi lukola ku nsi yonna naye bano abeekuumye ekigambo kya Katonda bajja preserving ajja ba abakwakudde naye ate nga nabo balina we bayise bajja baako we bayise kati bayita we bayitawo bajja kubonyaabonyezebwa naye nga bonsolo ye babonyaabonya olwabiri omu agambe nti n'entunula ejjembe eryo kuvu neribasinga okubasinga kitegeeza okubasinga kitegeeza nti kati kudduka kudda mu maka okubasinga kitegeeza ne ku maka muveeyo mugende mu mpuku tetwagala kuddayo kuwulira kigambo kyonna nti Katonda kubanga olwaleero baŋŋambye mu china waliwo state mu china ne bw'oba ne bayibo ng'eri ku flash ogenda ogiyisa bw'oti mu kikompyuta kisangulako bayibo yokka ebitabo ebirala bisigaze ne si bayibo n'abadde ejjuza e Yerusaalemu nga okugenda okulambula wali ennyumba ya Sulemaani we yali awaliwo ekisenge kye bayita the western wall ekyo nga ffe abakkiriza mu Katonda yakuba tukoma eri ku kisenge wali abapalasitaani baawambawo si be bafirisuuti olwaleero abayitibwa abapalasitaani eri be baali abafirisuuti Dawudi be yakubanga baawamba Yerusaalemu ne batuukwa n'okutwala wali Sulemaani we yazimba ennyumba kati nga batugamba nti buli mulambuzi ayambala omudaali gwe okulaga nti ffe tuli balambuzi tuzze kulambula kati nga tugwambula kati kyekingi gyekyekinga ku kyekinga togenda ne bayibo obwana omusaalaba wali Sulemaani weyazimba ewali yeekaalu olwaleero okutuukawo toteekwa genda na bayibo kyekibisa akiririgo ebirala twala kondo mugenda nazo obuvuwansigala genda ne bakitiyo naye tulinyisaawo ki bayibo naye nga kiri mu Isirayiri mu Yerusaalemu wali awaali ennyumba ya Sulemaani kubanga Yesu yagamba nti temulaba bino byonna bagenda gikuba abaagikuba baali baroma tujja kutuukayo emaaso eyo ejjembe ttono erirwana n'awatukuvu ne lituuka ne mu munyenye ez'omuggulu ebyo tujja okubisoma sijja kutuukaawo roma olabyo olabe roma bwe yeerigiisa bwe yatta abantu bonna abaatula Yesu roma ejjembe eryo ettono naye nga linywevu kati awo sinnatuukayo naye Daniyeri agamba njagala kumanya amakulu g'ensolo eno n'ejjembe eryo lye nnalabye eryogera ebikulu okusinziira ku Katonda wa Ibulayimu Isaaka ne Yakobo bw'okimanyi ti ekigambo Katonda kya bannaggwanga Katonda kya bannaggwanga bannaggwanga bye bakyogera omuyudaaya tayogera Katonda
Munene nyo taya tulikika mukamwa kabano abono. They respect that name. Bamwita Jehovah Jaira. Jehovah Shama. Shalom agamanya. Omukozi w'ebyamagero. Omugabirizi. Omukumi. Bendera yaffe. Eyo. Ekiddukiro kyaffe. Oyo olwazi owedda nedda. Naye ekigambo Katonda tebakyatula. Kinene nnyo. Kinene nnyo mu bulamu bwabwe. They respect the Almighty. Bamuyita amannya amalala. Naye nga tebagadde muyita. Kati beewuunya bwewuunya. Ejjembe lino okwogera ebikulu. Kw'oyo ali waggulu ennyo. Kw'oyo bogwe batya okwogera. Kati ejjembe lino ne lituuka n'okwanganga awatukuvu. Nagambye, njagala kumanya. Nsolo kyeye tetya. Nsolo kyeye tetidde. Kiki ekyo ekyeŋŋanze. Daniel ayagala kumanya ejjembe eryo ettono. Ensolo eyo eyookuna etuuse n'okulumba awatukuvu etuuke n'okubawangula. Ebacunye bakwatikako abatukuvu oyo ali waggulu ennyo. Kati gwampuliriza. Gwe baagamba nti ekkanisa tejja kubaawo. Gwe abatukuvu tebayigganyizika. Zino ze nnyiriri zaagala okulowoozaako. Ye bwe tubuuka nikugenda mu kubikkula 13:17. Bannange abali ku mukutu bwe mulaba nga tukyankalanyeemu mutugamba ffe eno. Eno neetiwaaka zaffe bwe zityo. 13:17. Ensolo. Neeweebwa okulwana n'abatukuvu. Neeweebwa obuyinza ku buli kika n'abantu n'olulimi n'eggwanga. Tukomaawo ka. Kenjagalawo kakubawangula. Iba wangula abatukufu. Wangula abatukufu. Wanu waka kulipu kibansi hindi gira. Kanuma. Kanuma. Nga kogira abasajja wali wamune Yesu. Ngeri jibatibwa. Tunyweko nange nyweko. Nange mwanzikirize nyweko banna. Bataruka. Nebata wasajja. Nebata matayo. Abatume bonna. Bonna bali wamu ne Yesu. Atati wa yali Yokana yekea wali woko yikuliwa. Oyo bamufumba mu pipa y'obutu. A drum of cooking oil. Nebamufumba. Mbwe nkune ziggwawo. Yali afumba. Agenda okumusanukula n'akuba aleluya. Jonze nkitaddewo. Naye ng'akyali mulamu. Naga nti nzikiriza Katonda n'alokoka. Yokane ne bamujjawo kwe kumusuula mu kizinga Patumo. Yawandika okubikkulirwa. Ng'alemye. Yalema. Kati kyeggamba oyo yafa obukadde. Era ye muyigirizo yasulanga mu kifo kyani? Kya Yesu. Kyeggwe yagamba nti bwenjagala oyo ndi musangawo. Kati batta batte. Kati gwe tereeza mu ssamunizo. Bw'oga nti kanisa bajja gikwakula nga teteekwa kuyita mu bibonyobonyo. Kituufu ky'oyogera. Nesiga emazima. Ebibonyobonyo by'ekkanisa byetegenda kutuuka mu bye bya Katonda. Katonda abibi abikwakula. Ekkanisa agikwakula mu bibonyobonyo bya Katonda. Yali waki tetulisoma. Kubikkulira musanvu. Wano nno mbadde sinnamalayo. Tunaatera okutandika okuyiga. End time. Njaliiro ndowooza eneetera okuggwa. Nambi mmeka? Kubikkulira ya musanvu. Oli byona tuwabwe muzeeyi. Kubikkulira ya musanvu. Si we wano mbadde njagala. Nja kuddayo neetegerezeeyo. Nambi eki ekikuleeseeyo? Katonda ng'akwakula ekkanisa ng'ebibonyobonyo tebinnabaawo tannagitandika kukuba nsi na bibonyobonyo bye. Tujja kuyigawo mu maaso nga mala okwetegereza olulimi lwembadde njagala. Agamba sooka olinda okwonoona mala okuteeka akabonero ku yeeyo musango kanzirewo kibadde kyentawaanyizaawo kanzirewo musango nkunnyonnyolaawo. Oluvannyuma lwebyo ne ndaba malayika bana nga bayimiridde ku nsonda ennyo ez'ensi. Nga bakutte empewo nnya ez'ensi. Empewo
Eme okukunta ku nsi ne wankubadde ku nnyanja ne wankubadde ku muti gwonna ne wanku malayika omulala n'alinnya okuva ku njuba ng'alina akabonero ka Katonda omulamu n'ayogera waggulu n'eddoboozi ddene nga n'agamba bamalayika abana abaaweebwa ebyo abaaweebwa okwonoona ensi n'ennyanja n'ayogera toyonoona nsi ne wankubadde ennyanja ne wankubadde emiti okutuusa lwe tulimala okuteeka akabonero k'abaddu ba Katonda waffe ku byenyi byabwe. Bw'osoma awo kati awo agamba baana ba Isirayiri ebika ekkumi n'ebiri eby'abaana ba Isirayiri kati awo nga ebibonyobonyo bya Katonda nga bikuba ensi takuba nsi nga kkanisa weeri etuukiridde yayogerako mu Efeso essuula ey'okutaano lulimi lwa 27 lijaano neteriiko bbala wadde olufunyiro kati awo ng'aboonoonyi bakoze effujjo lyonna olwo abatukuvu bagaanya ennamba kubanga abatukuvu bagenda gigaana babatte kati abamu badduke ng'Eriya bwe yagenda okudda okuva eri ku kagga n'Eriya yaddukira emyaka 3:1 nabano bagenda kubonyaabonyezibwa emyaka 3:1 kakati agenda okudda asanga Obadiya namuga mukama wange olabiseeko bulijjo tukunoonya myaka 3:1 n'agagenda ogambe akabu ankuŋŋanyiza Isirayiri agitwale ku lukusozi Kalumeeri n'agandeka kubanga teyamanya nti nakwekayo n'abatukuvu wansi mu underneath mbadde mbaliisa emmere nga neeteryakimanyi kati ako kabonero ka kkanisa nti waliwo abamu abagenda okwekweka okutuuka okudda kwa Kristo abamu battibwe kubanga nga bwe kyali kati Eriya agamba nti ayi Katonda ekinzirusiza Yezebeli ase bannabbi bo bonna yali mutukuvu ng'ayigganyizibwa omutukuvu ayigganyizibwa ate n'awangulwa Sawulo yatta bakabona 8 kulwa Dawudi bwe kyali bwe kiba kakati ono gwe bagala okugaana empewo omwoyo mutukuvu bw'ava ku baamawanga agenda mu Isirayiri kakati bano bantu bino ebika 12 tetuliiko byaffe bya mmamba tetuliiko kati wano wagamba nsooka olinde wano ekkanisa bw'eggibwayo kibayita rapture kati abasigalawo be bakubwa biri era luli ku 3:10 aga nti olw'okuba weekuuma ekigambo kyange nange ndikugaana okuyingira mu bibonoobono ebigenda okukuba ensi yonna kubanga ono bamugamba nti ono akutte empewo ennya ez'ensi oba bitegereka oba byebuziba nnyo bitegerekeka kale tuddeyo oba tumalirize twongereyo katono tumalirize Danieli 7:23 wetandikidde olwaleero si lwaleero twatandise dda ku mulundi gwe kale tusome olwako kubanga twasomye olwa21 nga nkuga nti abatukuvu balwanyisibwa ejjembe libalwanyisa okutuusa omukadde eyakamala ennaku ennyingi yanyuma musango ne gubaawo olwa23 23 n'ayogera bw'ati nti ensolo ey'okuna eriba bwakabaka obw'okuna mu nsi obutalifaanana ng'obwakabaka bwonna era bulirya ensi zonna era bulisambirira era buli zimenyaamenya n'amayemba ag'ekkumi mu bwakabaka obwo muliva bakabaka 10 abaligolokoka n'omulala alibaddirira aligolokoka naye talifaanana ng'aboolubereberye naye alijjawo bakabaka 3 olwa25 era alyogera ebigambo ebibi eri oyo ali waggulu ennyo era aliteganya abatukuvu oyo ali waggulu ennyo era alirowooza okuwanyisa ebiseera n'amateeka era biriggibwawo mu mukono gwe okutuusa ekiseera n'ebiseera n'ekitundu ky'ekiseera ebiriggwawo kati okuwanyisa ebiseera kalenda leero tetuli ku ya Isirayiri wano wenjogera tuli omwezi gwa lubereberi ogwa Isirayiri baguyita Nisaani omwezi ogwedde gwa 12 mu Isirayiri baguyita Adali eno tuli mu Epo tuli mu gwakuna ku y'abaruumi kalenda y'abaruumi n'abagambye nti ensolo eno ey'okuna ekutte ensi yonna eggulo n'abagambye yende kamalize nakye eggulo n'abagambye sente ezisinga nafunyeyo wano ku sente nimbaga mumpe ku sente nabe
akapapula ke akaolukumi eno ku nsonda awali omwaka wana awali omwaka waliwo emu wagulungeria akasaze kitegeeza ku lukumi kumi aiba Romani numero Romani numero akenkumi ebiri eno jekasemba awali omwaka kali waliwo tu wagulungeria akasasi eyo numero Romani numero kakati akenkumi etano waliwo vi wagulungeria kali kati banga indi kali kali akokola bakasitali waguru kategeza 03 kati kalo kwa 15 v etali ko waguru eba 5 iyo Romani numero wano x waguru nga je kali kategeza mutwalo wano wansa wali omwaka buli awuliriza ngo na sente za Uganda genda wana buli ononya wali omwaka ojja kusangawo enamba za Roma akebiri kali na x biri waguru nga eri akasaze kategeza ka mitwalo ebiri era we wali omwaka bituna atuka ko 5 ako mutwa akemitwali 10 tebanna kafuluma waliwo ero etegeza 5 etegeza 5 kati akali akasaze waguru oteka ko 03 keke mitwalo 5 kitegeza ki Romani numbers yensole yokuna efuga ensi zonna era sente nyingi nala bya ne ku dola sente ezimu kuliko Romani numbers sente ezimu ngambi sizonna kati ene nsole yokuna Roma na ye bwe bange efuga amawanga gonna ate ibalinda jembe tono kubanga Roma sinsi Roma twalabye junga kibuga ekikulu ekyali ekya Italy mwe mukyasinze okufa olwalera abantu bafa buli lunaku eggulo bagambye mmeka era babadde mu lunaana naye ye yakasenya olukungaana olwabagge olwasembyeyo lwabadde mu nkumi na nkumi z'abagge nga luli awo balinga abali mu disco basajja ku basajja abonoonyi bwalibanga batuukiridde ekabaka w'amaaso amakambo aligeroko nozo olwaleero tusooke tukome wano amiina obadde olina kyo bagwuliza mbadde njagala kwongerako katono yongerako katono tuveewo wano nga bwe watandise ng'ogamba nti bagge bakunganye mu kizimbe balinga abali mu disco kwegamba nabo balabika balinga nkumi bbiri kwegamba ng'otunula ka video balinga bagamba balinga nkumi bbiri naye nga bye beekula biruma nga ggwe wabatonda nga nti ekisajja tekyagala nga kisajja nga sseggwanga teyinza okulinnyira sseggwanga ng'embuzi ennume teyinza kulinnyira mbuzi ennume ginnaayo naye ng'abantu abali mu kifaananyi kya Katonda bo baga nti that's life mwat beyayagala ennyo n'abakola mu kifaananyi nga ne bamalayika beebuuza omuntu kye ki wadde oyongerezaako kale mikwano gyange twagala basiibula naye njagala kubikkako n'omusaayi gwa Yesu Kristo ogwayika ku musalaba Golgotha Katonda omutukuvu nnyimiridde mu buyinza bw'ompadde obw'okulabula ku mulembe guno okuteekateeka ekkanisa gyonna sigiteekateeka buteesiteesi kyokka naye nga nange neeteekateeka n'abantu bange olw'okuddaako ebiro bingi ebiseera bingi ng'olanga nti bwebuti bwe buliba ebiro by'okwaddawo okuddaako abasajja baali ku lusozi bwe baakusibula bwali batu ng'omaze okuzuukira baali bakusibula nagamba kama waffe bino byebiro ebyokuddaako aga sikwamu okumanya kubanga bikyali mu maaso awo nsaba ayi mukama buli muntu yenna abadde awulira obubaka buno okubikkibwako mu musaayi gwa Yesu Kristo okuteeka obukuumi obw'enjawulo ennyo obutategeerekeka obutannyonnyolekeka nkweka wala ayi mukama kubanga omulabe si musanyufu olwa bino byenjogedde awo olugumanga empologoma nga nnoonya naye tagenda kunsobola era tagenda kunnyinza kubanga olina okunkweka mu musaayi ogwayika omusaalaba olina okuntolosa nga waddusa omwana watuma malayika noga Yusufu ddusa omwana kubanga Herode ayagala kumutta n'atuuka okula n'amaliriza misoni ye newakubadde nga Herode abadde amunoonya leka oweebwa ekitiibwa kyonna ayi mukama olw'ebigambo bino twongere okututwalako ebuziba era nsaba amagezi agatannyonnyolekako buli muntu yenna okutegeera ebigambo by'obwakabaka buno gulumiza erinnya lw'okusaba kwange mu Kristo Yesu mukama waffe amiina agambye kino ekisa kye tulimu kiri